Nti bw'owaabira omuntu mu kkooti omusango kubeerako buli famire y'Olulangira eri mu kkaayana lwa kizibu ky'amayiga kiri Mmengo. Kubanga Museveni akikola akimanyi nti bateeke mu sisitimu ya divide and rule. Siri wano kuwakanya ndagaano zaakolebwa nkadde. Wabula ndiwo okubaga nti ensonga za Buganda ezirimu amataka naamulukufu, wabula Museveni azikozesa nga akazannyo okubba, okutwala n'okugula ettaka eryo ng'akozesa bassevuduvuto abaagala ensimbi, bansanga bisibe, abalangira batayagala kukola. Wasaanya gy'oli e Tanzania okimanyi bulungi nti ku ttaka ly'ekkazi gwe kennyini wakuzaako famire ya Museveni Abanyarwanda bano nobaguzaako ettaka. Ssaabasajja Kabaka bwe yagenda okugendayo okulambula ettaka eryo wagaana n'okubeerayo kubanga Ssaabasajja Kabaka bamaze omutegeeza nti waliwo ekibangirizi ky'ettaka kyakitundiddwa ekkazi. Nze byange mba nabyo. Nga 22 ogw'ekkumi 2024 Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri yasiima n'alambula ku ttaka ly'ekkazi okulaba embeera gye lirimu n'ebikolebwako. Ssaabasajja okutuuka okugendayo ettaka lino nga lirudde nga likaayanirwa bazzukulu ba Ssekabaka Daudi Chwa n'ebiwayi by'abasikawutu. Bazzukulu ba Ssekabaka Daudi Chwa bazze balumiriza ettaka lino lyali lya Ssekabaka Daudi Chwa ng'omuntu so si ng'obwakabaka. Bali mu kulimba abantu nti lino ettaka lya Kabaka wa Buganda. Kabaka wa Buganda institution nga ffenna Abaganda, naye buli kabaka yabeeranga nga n'ettaka lye. Lino ettaka enkuluze ye yakola endagaano olw'okuba nti mu ebyo ebiseera Mawanda ye tasobola kukola ndagaano eyo kuba baali bayisiŋŋanya na gavana wo. Abasikawutu baalifunako liizi ng'eno abazzukulu gye babadde balindirira okuggwako balabe engeri gye balyegabanya. Abatuuze abalala abawangaalira ku ttaka lino nabo bamaze ebbanga nga batabuddwa ani nannyini omutuufu. Minisita Sam Mayanja olunaku lw'eggulo yavuddeyo n'ategeeza nti ettaka ly'ekkazi teribangako lya Bwakabaka era n'alagira n'ekyapa kyali ekyakolebwa aba Buganda Land Board okusazibwamu. Ettaka eryo bulijjo Simba wakati katudde wano katono. Abasajja okutuuka okugendayo ettaka lino nga lirudde nga likaayanirwa bazzukulu ba Ssekabaka Daudi Chwa n'ebiwayi by'abasikawutu. Bazzukulu ba Ssekabaka Daudi Chwa bazze balumiriza ettaka lino lyali lya Ssekabaka Daudi Chwa ng'omuntu so si ng'obwakabaka. Bali mu kulimba abantu nti lino ettaka lya Kabaka wa Buganda. Kabaka wa Buganda institution nga ffenna Abaganda, naye buli kabaka yabeeranga nga n'ettaka lye. Lino ettaka enkuluze ye yakola endagaano olw'okuba nti mu ebyo ebiseera Mawanda ye tasobola kukola ndagaano eyo kuba baali bayisiŋŋanya na gavana wo. Abasikawutu baalifunako liizi ng'eno abazzukulu gye babadde bali. Oba oyo mulangira, yes, oba muzzukulu, yes. Wuliriza bulungi, tuli mu forensics. Akugambye nti ettaka lya Ssekabaka Daudi Chwa. Wabula jjajjaabwe Ssekabaka teyasobola kukola kiwandiiko kyonna oba ndagaano kubanga baali bayisiŋŋanya ne gavana. Baali bayisiŋŋanya naani ne gavana. Enkuluze ye yakola endagaano. Enkuluze ya Buganda yakola ki? Yakola endagaano. Njagala osimbe wakati bulungi nti Ssekabaka Daudi Chwa teyasobola kukola ki? Ndagaano oba kiwandiiko. Enkuluze yakola ekiwandiiko. Enkuluze eri mu bukulembeze bwa ki? Si bwa Bwakabaka obukulemberwa obwali bukulembera jjajjaawo Ssekabaka Daudi Chwa, era kati obukulemberwa muzzukulu we Mutebi. Si bwe kiri? Lwaki gwe jjajjaawo teyawandiika ndagaano oba ekiwandiiko kyonna ekiraga? Naye nina ebiwandiiko wano bye nnina bye saagala ŋŋenda bita nga nvudde ku live. Sigenda bita eva ku mutimbagano najje ŋŋenda obisindika bituuke. Babiyite babitegeere bulungi nnyo. Wabula njala kubuuza ekigambo kye bayita consent, okusala kw'omuntu kwe yeesaliddewo ng'akoze endagaano ng'ategeera, byanjawulo nnyo n'omuntu okuwandiikira ekiwandiiko nga siggo kitaddeko omukono n'okirowooleza. Mulangira ompulira bulungi nnyo mukulu. Wasomako yambadde galubindi, mugamba asoma mwambala galubindi. Kye bayita consent ekyo, omuntu wawandiika ebbaluwa ku mukono gwe n'asayininga ati nze gundi, aba consent nze nze. Ne wabula enkuluze bwe wandiika nga ye si yawandiise mu bigambo ebyo yabyeyogeredde. Mukulu, tuyigemuko ebintu ebimu. State mwekiji mwagala kutunda ttaka bajjajjammwe lye baabalekera. Mwagala kutunda era ng'eriri mwalitunda dda. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kiri luddawa. Mu Buganda obwaffe bajjajjaffe bwalwaniranga. Ekituufu kiri nti buli ssekabaka yayinanga ettaka eriri eng'omuntu n'ettaka lyakuumira Obuganda. Kati gwalinga osiga ekifaananyi ne Mayiga ne Mayanja nti Ssaabasajja Kabaka talina ttaka liri talina ttaka liri ng'omuntu, era n'ettaka eri lyalina okukuumira Baganda ku lwa kitaawe ne ku lwa famire teririiwo mu kifaananyi kimugezaako okusiiga.